Nkweyanziza mutayi Solomon Kaweesa. Ekkubo lino libadde likyaludde okwatirira nasisi w'omuntu nga bw'olaba olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyabalukawo ne kiremesa okulamaga emyaka ebiri egiyise. Naye tuyinza okugamba nti olwaleero oboolyawo okukkiriza kw'abantu bano kuzuukusiddwa olw'okuba nti bazzeemu okulamaga ku lunaku luno. Abajulizi ba Uganda namu abatano tebandifudde singa sikukkiriza kuba alina eri eddiini yaabwe era y'ensonga lwaki buli nga 3 ogw'omwaka buli mwaka abantu beekulumulula okuva mu buli nsonda y'eggwanga bwepo n'ebweru okulamaga nga bajjukira abajulizi bano n'okukkiriza kwabwe. Sylvester Semakula atemina mu gy'obukulu 85 y'omu ku 10 by'abantu abeetabye mu kulamaga Namugongo olwaleero. Ono yakedde kusuulako ebimunekanekanya okutuukagana n'omukolo era egenze okuwera 1:00 ey'okumaliri nga yasimbye adda mu lunyiriri okusobola okwesogga ekiggwa ky'abajulizi e Namugongo. Semakula aviiridde mu kiggwa ky'ekanyanya mu ssaza ly'e Kampala era guno gwe mulundi gw'ogw'24 ng'alamaga Namugongo. Byenfunye bingi ate n'ebikyalemye bingi naye era neeyongera okusaba abajulizi ebyo byonna bikyagaanye. Okujja e Namugongo, Semakula ne mukyala we babeera tebazze kulamaga kyokka, wabula n'okujaguza obufumbo obutukuvu, anti ku lunaku lwe lumu mu mwaka gwa 1967 we baagattibwa mu bufumbo obutukuvu. June 3, 1967 ne tugattibwa ne munnange. Ne bazadde baffe ne balutulondera nga tugattibwa, ne batukwasa abajulizi. Okuva olwo bano beekwata abajulizi ba Uganda okubeera abawuliriza baabwe era tebaagala kusubwa kulamaga kwonna okujjako nga balwadde. Twatambuzanga bigere naye kati amaanyi engeri gye gagenda gakendeera ninnyako ye munnange n'alamaga era ye yajjajjo yasuze wano. Ne tujja okulamaga twatambuza bigere twavuddeyo eka 6:00. Ono agamba nti emyaka ebiri egyataataganyizibwa COVID-19 egitabaddemu kulamaga asubiddwa bingi era addiriddemu mu kukkiriza kwe nga kye kimu ku bisinza okumuleeta ku mulundi guno. Kibadde kituyisa bubi nnyo naye ng'era tubeera ku TV era ne tusoma nga bwe twandibadde. Byenziza okusaba kwe kweyongera amaanyi kukkiriza ate n'okumusaba atuwe obulamu. N'abalamazi abalala bagamba nti buli lwe bajja okulamaga tebasigala kye kimu mu by'omwoyo. Omutima gwange gubeera kwegamba guba musanyufu nga mpulira nga njagala nnyo okubeera nga nzija okulaba n'okukkiriza mu mutima gwange nga ndi mukkiriza. Enjawulo eri wano, amazzi agaliwo tegali wantu walaba. Ekyo kye kimu. Ekyokubiri, mwoyo mutukuvu akukkako wano tali nga wa bulijjo era kino kikuvu ekitukuvu. Kyoba olaba bwe tujja, embeera zikyukako. Okusinziira ku bitabo ebitukuvu okukkiriza bwe butaba na kubuusabuusa nti ky'osuubira kijja kutuukirira era obukakafu obulaga nti ky'okkiriza gye kiri newankubadde nga tekirabika. N'abantu abazze wanene olwaleero balina essuubi nti nno bwe banaddayo tebajja kusigala kye kimu era bano bakkiriza mu bajulizi okubakolera ebyamagero nga kw'otaddeyo amazzi agali mu kifo kino okubawa omukisa n'okubawonya endwadde. Kati ka nkukwase munnange Joyce Nakato akutuuseeko emboozi ekwata ku mazzi gano ag'omukisa. Nze Habat Kamoga wano e Namugongo.